Ekibiina kya FDC kivumiridde ebikolwa ebyakoleddwa ku beesimbyewo okuli Patrick Oboya Muliat ne Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bano bonna bakwatiddwa olunaku olw'eggulo. Bino byogeddwa mu lukungana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku kitebe kya FDC e Najja Nankumbi. Kandidate bw'atuuka mu kifo abantu bali baagala kulaba abakulu Akulira akakiiko akanoonyeza Muliati akalulu wasuubirigwa ne banne basoose kusaasira bannayuganda abaafiiriddwa abantu baabwe kosa n'abo bonna abaafunye ebisago ng'embeera gye balimu ekyali mbi ddala. Kibi nnyo tugezaako kumanya ennamba n'abantu bangi be mpulira nti abaabase. Birigwa agambye nti ebikolwa bino tebyabadde birungi gavumenti bye yayisizaamu beevuganya wabula bo kugenda mu maaso n'okulaga obutali bwenkanya mu bibakolebwako ng'ayongeddeko nti baali bategeezezza Pulezidenti Museveni obutateekawo scientific campaigns kyokka nga kati kiraga nti zimuzitoweredde. Twabuye mwami Museveni si kirungi genda mu campaign olw'okuba obubadde buno. Yesa abawandiisi wa FDC na ndala mafabi akuutidde akulira akakiiko k'ebyokulonda okwogera amazima nti alemereddwa okuteekateeka ebyokulonda kubanga oludda oluvuganya lulemese nga buli leediyo gye balaga okwogerako eri abawagizi baabwe tebakkirizibwa. Presidential candidate bonna balina okuwewa ekiseera kyenkana media ya gavumenti nga UBC Radio Uganda. Newe togere Museveni yakayaliko. Yese mujunganda agamye nti okukwatibwa kw'abantu mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu si kirungi kubanga bano bavaayo okuwagira abantu baabwe nga tebayitiddwa era nga ne ku NRM bwe kiri nga basaanye okulamulwa kyenkanyi. Bwe kubanga buli omu agenda kugoberera amateeka yes ne tekagenda kubanga kugobererwako bantu bamu. Na kuatide FDC bendera ingeni ya Patrick Oboya Muliati asinkanye bannamawulire na ayogera kubigenda mu maaso. Muliati ayogedde ne ku mbeera eyamutuusiddwako poliisi mu bitundu by'eggulu bwe yabadde agenze okunoonyayo akalulu kyokka n'ategeeza nga bw'atagenda kuva ku mulamwa. So we are going to move with the population and the indications are that the population is ripe for change, the country is ripe for change, and the population is moving in that direction. Agamye nti wakukiriziganya n'abakulembeze b'ekibiina okuva e Najja Nankumbi ku kye banaasalawo ku kampeyini ze. Ono era wano w'asinzidde n'addamu okulabula akakiiko k'ebyokulonda obuteekubiira mu kalulu kano. Oluvaamu yatyengedde mu disitulikiti eya Mulom obwedda gyayita ndala mu kabuga kipabo wasanze abantu bamulinze. And ensuring that the people of Acholi are compensated. Polisi iragidde Muliati okuva mu ttawuni ye Pabo agende ku kisaawe ne yeerema era abantu beeyongera kwe kubagumbula olwo n'emmotoka ya Muliati kasikiddwa kati ya gaasi ne kajabikirako waggulu mu kavuyo akolonvuuka akubiddwa essasi n'omuwala azirise. Ekintu ekyaliza Muliati okusooka okwatwala mu ddwaliro erya Pabo Center ziri okufuna obujjanjabi. Ronald Kakooza ne Ernest Kyazze bakusakidde eggulu eino ku Bukedde TV.